wawo dala dala kalija bunyolo ya limanyire mpiya atena akali mu ngoma kama jiwa mulezi njagala okubategeeza nti katasambuzi kungono lwa lero angemulide laba yo wafulira yo luwendo olulala nate angole do lunaku luno dala mwoyo mulungi njuba abirese no lwalira abirese kubanga era yabireta munange akwasa bulijjo ekyanna kayonga gobobera nga gwo mufumbalanga amanyiddwa obulungi gobera otegera butegezi kiki kyabakutumye okumukolera ekyamazima nange sigenda kutambuza mu mwango oluzingo mututumba oba okudda mu kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi nga sinnabaako kyenzitaanya mukadde kano awali akagawagwana kasumbi oba wagwana kasumba jjo kale lwaki okwekenenkula ng'omuboge mwana wattu nga bagulo gakibbo ate gudda muganda oba okwesikulira ekikunju ng'owo olukugwali enjovu ntayi nze musisiibo sa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeyakimu kiwowoolo munyogwavu atalina mazitalya saava omwana ono wabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja olulimi luno oluganda olugagga oluganda zaabu era ddala Ssaabasonyi waluka luwoomya mu nsona lulimi ey'ekinini empoomera ennyira enyumira abantu okwetoolola sengendo nnabulamu eyo nno ebadde endaala endaala emala bitono okuganira kwandisingako ku luno ate nga ndi ku BM TV Africa olutembe luno olubeerako abantu amangi era olubuna wonna mu butuufu tusaasaanya enjiri eno ey'olulimi oluganda neebaza nnyo okojjanga omulangira Suna Abdul Diofu olw'okuba nti nno olulimi mu byonna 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 asoosowaza nnyo olulimi lwe era musajja ayagala olulimi lwe ng'asinziira mu maserengeta ga Africa wano mu ggwanga erya Africa tukwebaza nnyo olunaku olwaleero enkoko gye tuliko tusunsula katugenda kuwa enkoko kyeki ogenda kukumanya yabaffe kyava ku kyokugiyita enkoko enkoko eyo gy'olaba erina migaso ki ey'omuganda mu bulamu bwaffe obwa bulijjo wammawuliriza lumegumba amazzi gawule kubanga akoona ku mavu azuukusa kawundo enkoko kyava ku kyogituuma enkoko enkoko kigwayo nti enkoko ola bizibu oba ekisalibwako nti enkokoozi era ensangi zino kye twasalako tugiyita nkoko naye nga kigwayo nti enkokoozi enkoko eyo gy'olaba nkulu nnyo mu ggwanga gwa Buganda kyova bagamba nti nkoko ola bizibu kubanga ekozesebwa mu mikolo mingi nnyo ekozesebwa mu mikolo egy'essanyu era yeeyambisibwa mu ngeri ez'enjawulo naye ate ne mu bizibu yeeyiyo omuntu yeetuze mujjo alina okumusalayo ku muti gy'aleebetera naye omujjo oyo alina okuweebwa enkoko okujjawo bujja ebyokola baleese ebintu babisudde awo byokola ebyo byokola omwana omujjwa aweebwankoko olw'okujjawo ebintu ebyomutawana ng'ebyo gwe n'otugamba nti nenkokola bizibu nga ne mu mikolo egyamayo mu kirano enkoko yeeyiyo era be baana baliwo enkoko ya mugaso nnyo mwana wattu mwanyinazze seruganda naŋŋanda kojja taata maama enkoko kakati enkoko eno njagala nkuwene ku kyavaayo kyayo wano okusinziira ku nfumo z'abajjajjaffe nti mujjukire kintu we yali agenda okugoberera nambi eri ewaggulu munange nambi ono yalina enkoko kyokka gulu yali yategeeza nami nti bw'obanga ogenda n'ekintu kwabali omumuwadde ofubanga nnyo n'okeera nnyo nga muwanyoko walumbe tategedde n'okuma ne mugenda nga tetannaba kuzuukuka nambi mutuufu bakwata enkoko baagikwata mumwa labayo baakeera naye bwe baakeera ne bagenda batambuddeko obutalamutalamu nga kuugwo mpawe kaaga kaseera olunajjukira nti yeerabidde obulo obw'enkoko naye nga tebaali bagirina kati ale nadde emabega agenda nono obulo yasanga kiwalumbe kikanula abaaso nga kigolokose kitunula kiwalumbe ekyo munnange ne kimwesibako mwanyinazi mwabadde mwandese tugende ffenna okukakana nga zene walumbe ku nsi baatuleetera olumbe naye ng'olumbe lwava ku bulo bwa nkoko ya nambi enkoko eyo n'olwekyo tugyegendereze nnyo okubanga ate nayo yavaako obuzibu newankubadde ate munnange omulungi tabulako kamuggo baabagamba ennyindo yimbwa tekala kale enkoko bwekyo nejja neefuuka enkulu ennyo muwango obwa Buganda kubalaba kintu gwenjogerako wadda nnyo ne nambi gwenjogerako naye wadda nnyo naye gwerabayo enkoko gwenjogerako nga nkulu nnyo muwango obwa Buganda enkoko tulina enkoko eya Lujumba eyo ebeera myukirivu oyo ebeera osobola okusaba seggwanga nga myufu
naye ngaemuko obuddugalirivu buddugalirivu waliwo enkoko gye tuyita empolondo. Empolondo yenkoko erina agooya agazijjaladde, ono kojjange yenkoka ajja kuyibalaga, erina agooya agazijjaladde nga agooya gayo gasunsumadde nga gajagavu nga gonna gajagaladde kati eyo kojjange agimanyi bulungi empolondo. Enkoko eyo yajja ku mulembe gwa Ssekabaka, wemanjogera ku Ssekabaka kubanga Kabaka Mwanga yaseerera ng'ali embwanyi, ndegeeza mu bizinga eby'essessere oba ku Seychelles Island gye baamuwaŋŋangusiza. Enjole we baali bagizza abantu abaakomawo omuli bakazi kubaawo, omwali Doris Banomu bakazi kubaawo, omwali Omumbejja Luwedde, omwali omukulu balumuyita Mwanje, Sematimba bwe yagenda okubagoberera n'abalala bonna abajja, we baali bava essessere munnange bajja n'enkoko. Enkoko eyo yava eyo, n'olwenkyo enkoko eyo olw'okuba yava Seychelles Island, bajjajjaffe baakalubirirwa okwogera ekigambo Seychelles. Seychelles Island nga mumanyi ebigambo ebikaluba bo baabigonza, baagamba nti essessere, era baga nti Kabaka Mwanga baamuwaŋŋangusiza essessere so si Seychelles Island, kuba ekigambo ekyo kikaluba naawe okiwulira mu njogera ne mu njatula. Munnange enkoko yava Seychelles, enkoko eyo gye tuyita ensessere yava Seychelles oba yava mu bizinga bye Seychelles. Mu Indian Ocean obuyanja buli bukirimegga ogunene ennyo bukirimaanyi ogunene ogugu gwagaagavu, kale n'enkoko eyo nayo nejja mu Buganda. Naye nga tulina enkoko eyo gye tuyita eya Lusubi, tulina enkoko eya Luzira. Eya Lusubi nno, enkoko eya Lusubi eyagala kusemberera essanja, eyagala kusemberera essanja. Kati tulina gye tuyita eya Kisimbi. Eya Kisimbi eyagala kusemberera langi eyevu. Kati tulina gye tuyita enkoko ate eya Walumbe. Enkoko eya Walumbe eyo ogimanyi? Enkoko eya Walumbe eyo munnange ebeera nzirugavu. Enkoko enzirugavu eyo, enkoko gye tuyita eya Kakofu eyo ebeera n'obutolobojjo, era nga bw'olaba enkofu ebeera n'obutolobojjo, naye enkoko eya Kakofu ebeera n'obutolobojjo obweru n'obuddugavu. Kakati yetuyita eya Kakofu. Tulina gye tuyita enkwekwe ebeera n'ebigulu bimpi, enkoko ey'ebigulu ebimpimpi eyo tugiyita enkwekwe oba kikwekwe enkwekwe oba kikwekwe. Katulina enkoko gye tuyita eya Luzira, mwana watu eyo Lubaale Mukasa bw'abasabye enkoko bamuwe eyo. Enkoko eryo laba njeru betukutukutukutukutukutu njeru betukutuku, langi yaayo nga njeru betukutuku, eyo tugiyita enkoko eya Luzira. Eyo kugambye Lubaale Mukasa bw'asabanga enkoko ate munnange eyo gy'otwalanga enkoko ey'engeri eyo. Ebika by'enkoko bingi nnyo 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 wano e Buganda nga tubyogera, babyawulira kusinziira ku mabala gaazo, era abatunzi b'enkoko abo nabo bazaawula. Kale nno kye kiikyo. Kati enkoko olw'okuba nti nno yaweebwangayo nnyo mu bigwa, oli bwe yagendanga ew'omulubaale ne bamusaba enkoko nga takirina, yatwalanga byoya, yakwatanga byoya byakuŋŋaanyanga n'agenda n'ebyo n'agamba jjajja enkoko yo yiiyo. Kakati omuntu oyo baamwogerangako nti oyo gundi mwavu mponga byoya, kubanga ekikolwa ekyo kiyitibwa okuwonga. Mu kifo ky'okuwonga enkoko ate ye awonga ki? Awonga byoya kwata girina. Kyokolaba omuntu omwavu ennyo baamutunuliranga ku nkoko nga Ssekamogoli naye alimba. N'owa n'akakoko obukoko akatakula mu lugye wuwo, n'owa akakoko akatonotono akatakula kewuwo, oyo yabanga mwavu nnyo mu Buganda ey'edda. Era baamwogerangako nti ye mponga byoya. Ekigambo mponga byoya nnenna kuzina batumanyi bakikozesa. Tya, ndi mponga byoya, oyo mponga byoya. Naye nga kivaawa, ensibuko yaakyo ogirabye ge makulu ga BMTV, era yeekira endala zonna mu kusunsula ebintu bino n'okubatemera oluwendo okutetevula, nammwe musobole okubaako engeri gye mweyagalira mu lulimi lwammwe ng'ebintu mubyogera mubimanyi n'okubisaasaanya n'okulubunyisa. Ffe olulimi Oluganda twalwetuuma era lubeera wano nga luteyenga okufaananako omubogofu ku BMTV Africa. Enkoko, enkoko nno munnange eweebwayo eri omuko wano mu Buganda. Nkoko yewasa totwala mbuzi, omukoto muwa mbuzi bw'okola ekyo obeera osesese ku buwangwa bwa Buganda. Nkoko era abaga mu muko nkoko, omuko nkoko buli lw'omulaba nkoko, nkoko kale omuko mukulu laba nkoko ye muyambu okuwaayo mwannyina nga ategere n'abalala abako nkoko. Kati ate ne munekirala mu Buganda obadde okimanyi nti omugenyi bw'akyala omuntira nkoko ng'akabonero ak'okumwaniriza. So nga ate amawanga amalala oyinza okusanga nga batambuzi eri mu Banyankole Bakiga bayinza okutta ente kuba balaala abo Banyarwanda baki. Naye mu Buganda omuntu tomugabula nte n'abeera ng'omugabudde obugenyi. Era weewaava olugero, enkoko ekira ente.
Emboke ekire nti kubanga yeweebwa omugenyi ate era yewasa yekozesebwa mu kuwasa wali kugambye nti omukuja awaayo kale nenkoko wetugiyita enkoko olabizibu tuba tuzingiddemu ebintu bingi nnyo kubanga tekola musanyu muka naye ne mu bizibu yeyiyo enkoko gwatolaba ne mukusengula okusengula wano omuzimu omwana omujjwa bamuwasa eggwanga ennene enkoko tugiyita enkoko ennamule mu kitabo olulasange yekitabo ekiwandiikiddwa Ssaava Musisi Bossa Geoffrey Munnabusironzi gw'owulira ayogera wano ku BMTV nakunnyonnyola enkoko ennamule erina kuba nzirugavu era omujjwa bagimuwa agenda nayo n'olumuli olw'enkalira wali awaagwa akabenje era n'alaamiriza n'olwanyi abaana lw'oguyita omulamula n'agamba nti n'ayogera erinnya ly'oyo gwayagala omuzimu gwe gwayagala okujja mu kifo akabenje wekaagwa nti gwe Ssenkaatu nkuddukidde nkugoberedde nkuzzeeyo ku butaka wano si bwe butaka bwaffe nkuzzeeyo ku butaka n'amutwala eri gye baamuziika olwo omuzimu kubanga tiwanuziwa nti akabenje wekagwa omuzimu gusigalawo wano bayolayolawo mubiri ne batwala naye omuzimu gusigalawo kale omuzimu olina okugusengula oyo bamuwa enkoko ennamule enkoko enzirugavu era nkulu nnyo tebula kale enkoko olabizibu kale enkoko ento bwe tugamba nti nno enkoko ento tugiyita ekiyengo akakoko akato tukayita ekiyengo oba obukoko obuto obungi obuli awo tubuyita obukukkulizi webulina ku kitabo olulasangeye nakyo kyafulumye era wano wesinzira okubajjukiza nti oyita ku +276 85 42 85 43 ate nga ne mu Angelina Bookshop ekitabo kino gye kiri ogenda waawo ku Benji Wanuka Street ku mukwana akedi n'ogenda wali ku New Styles Bookshop wali emmotoka ezigenda ku lwentebe mpaka enkadde amaduuka agabiri gonna ekitabo mwekiri namwe ab'e Masaka mu Buddu awaawa ku Elgin Street okumpi ne Radio Buddu oba ku Muto Complex mabega wa Tropical Bank era ekitabo lulasange yokifuna ate kisinga byonna oyite ku lukoma olw'ekugambye +276 85 42 85 43 era oyogere ne munnabusiro omusomesa akunnyonnyole enkoko ndoozi olaba obukulu bwayo kakati waliwo enjogera egamba nga tugenda kwogera ku ngero ezifa ku nkoko tugenda kwogerayo ku bisoko n'olulimi olulala olwekuusa awo nkugambye obukukulizi bwe bukoko obuto tubuyita tutyo kakati olisenga kugamba nti ndeetera enkoko nsiru omuleetera ki ndeetera enkoko nsiru otegedde kyaba akutumye aba ategeeza magi amagi tugayita enkoko ensiru oba enkoko nsiru kakati ge magi gebatutegeeza eba nkoko naye nga teyogera kale bajjajjaffe bagituuma enkoko nsiru kale nno ayo kiyumba enkoko mwezisula tukiyita ekiguli kale nno kubanga ekiguli okitegedde enkoko mwezisula mu kiyumba omwo mubaamu olutandaalo olulukiddwa obulungi kati olwo lwe tuyita olunnyo naye bwebanga esula ku muti oba nga zisula ku muti omuti ogwo ogusulwako enkoko oba mu kayumba k'enkoko mu kaguli oba mu kiguli bateekamu emiti egy'enjawulo bwebanga tebagisise kukola ngeri ya lutandaalo nga guli gumugumu omuti ogwo tuguyita oluwe mu bungi zempe newankubadde ekigambo oluwe kitegeeza bingi waliwo omuddo omuto ogututunukayo nga wakamala okulima ate enviiri ento kati zino ezange tuziyita oluwe kuba zikyali nto ku mutwe tuziyita oluwe waliwo nina ogamba nti oluwe obutaliiwo yalina enkoko nyingi naye kati wasigadde luwe abaana bange bonna bafudde si luwe era nakyo lulimi luganda lukaga oluwe empe amakulu awo gategeta ate waliwo oluwe ekifo nankere waziika abaana nankere ono ejjajja akulira ekika ekya mamba kakoboza mamba kakoboza era nga obutaka bwe buli eri bukerekere mu busiro eyo kuwetera buyonga oba kakiri awo kikandwa n'otuke wannankere waliwo ekifo ekyenjawulo waziika abaana be ekifo kyo nakyo tukiyita oluwe kale nno olwokuba nti nno ebintu bino twabigunjukira omusimbu agunjukira kigwo byonna tuba tusobola okubikunyonyola bulungi ate n'obitegera bulungi okutaga tulina kyetuyita okutaga okimanyi enkoko okunoonya weneebiika tukuyita kutaga tulina kyetuyita enseera ogimanyi eyo yenkoko enkazi naye nga tebiikangako mu buvubuka bwayo eyo tugiyita enseera tulina kyetuyita akatemankonge akatemankonge okamanyi akokekaseggwanga akakunduvu nga kali awo bambi kakunduga nkakati tulina kyetuyita walukaga eyo seggwanga ennene walukaga muyimbi mumamanyi nga muyimbi naye ekigambo walukaga omumi kyegitegeeza walukaga yenkoko empanga yenkoko empanga era walukaga nkutumidde nnyo sivodde kitiibwa ky'okubanga oli muyimbi ate oli mukwano gwange nkumanyi naye ate era erinnya walukaga lyo liva walala
teriva kuchino oluganda lugaga bugaga kati walukaga ate kiche chiva mukuweza njuki labaka simba beba wesi bakabaka kati mkulu walukaga madhi yasi elinye elilie teriva mchino cheninyonyode ah liva mukukaga okukaga okukuba kuweza kati chitawula sange chalambula wawo nyonyonyo chefu ni mitwalo 10 joka mitwalo 10 joka ndo ni South Africa ngira kuti vuna brand 5 byoka tola bati no kugenda kuba kubena nyango ruto wetu ngo chefunira kakati munange nja kuulira etwa cho kusibe ngoko ah ngo yagala ojije mu kipe kimwe jitwale ojisiba maguru okwo munange tukuita okulija Mubikali enkoko bwe nabadde nkunyonyola wadde ogyesaa kunyonyodde. Walaje fiiti ey'amasuluba. Enkoko ey'amasuluba yeetya. Yeeyongebyo yabyayo biwanvu biserengeta nnyo ku magulu bibikanya amagulu eyina ebigulu byayo nga mutuufu ebyo yabibise nnyo ebigulu. Nga bigibise nnyo ebigulu waliwo ogyosanga nga ebyo bigibise nnyo ebigulu tebirengerekeka. Egyo tuyita enkoko ey'amasuluba. Ogitegere kakati munnange enkoko. Obadde okimanyi nti naye erina olugoye. Olugoye lw'enkoko lulabika ddi ng'egenda ku mukolo kubanga wano mu bwangu obwa Buganda tukaliriza nnyo era twekaliriza ensonga y'obuyonjo kati bw'oba ogenda n'enkoko gy'ogenda okutwala ku buko kirungi ogyambaza olugoye erina okusooka okwambazibwa era ng'olugoye lw'enkoko tuluyita olukende luba lulagala nno oyinza okulowooza nti lugoye ogisibamu olulagala eneme okola ki kukwonoonera kakati tulina omuyonjo tulina ekiyonjo ebyo byawula tulina omuyonjo tulina ekiyonjo ekiyonjo kibeera kiruke kibanga kiserosero kibeera wakaawo obukoko mwe bubeera obuto tubukuumiramu kamunyaleme kubulya so n'enkoko bwoba oyagala kuzikuumiramu ozikuumiramu ne zibeeramu nolwekyo ekiseera ekiruke ekikuumirwamu enkoko eyo wakaawo tukiyita ekiyonjo naye ate omuyonjo gwe guno ogutambulizibwamu enkoko era nakyo kiba kisero naye kyoba kiruka ng'ekigendererwa kyakyo kutambuza enkoko kuzijja mu kifo kimu kuzitwala walala zitambulamu ekyo ozijja mu kyalo zitwala mu kibuga kuzitunda ozijja mu kyalo ogenda mu katale kutunda n'olwekyo weewaava olugero olugamba nti omuyonjo omutono gukyamya enkoko ekyensuti ekyensuti ky'enkoko kyekikimu byebyo ebyoyo ebisembayo emabega era ebizijjagavu ebisembera ddala emabega eri emabega enkoko waliwayo ebyoyo ebyo bisembayo ebituyita ebikola ekyensuti ku ntwingiri yaayo kale ku ntwingiri yaayo kubaako ebyoyo ebyo bisembayo ebyo gyetuyita tail munyinyonyole ennyangu ojja kuba ndowooza kati awo okifunye bulungi ojja kuba okitegedde bulungi kakati ebyoyo ebyo tuyita ekyensuti era waba n'olugero olukyogerako oba olubyogerako ebyo tugamba nti ekyasooka kyekikulu ekyensuti ky'enkoko tekyetikka nabyerenga byebirevu by'enkoko enkazi ate ebyempanga tubiyita mayonjo waliwo oluntu olweru olubeera ku mutwe olugulegule olwo tuluyita oluwonzi ku mutwe gw'enkoko empanga kuliko ekitu ekimyufu ekibeerako ojo ogyetegereze oluwonzi olwo olugulegule olwo olwo munnange tuluyita essule kati olwo nalwo olutegedde bulungi kakati munnange waliwo olugero olugamba nti mu nnyumba temubula mukadde enkoko bw'ebeera eyingira ekwotakwota ate era waliwo olugero olugamba nti nkuwa nkyakwongera fe tetugwesa njagala nkutegeeze waliwo olugero olugamba nti obuddo obuziba bwe buliisa enkoko omuddo enkoko ebeera egera ku makya kulya naye obudde obuziba ate ogenda okulaba ng'erumaluma omuddo kubanga obudde bugeze eba tekyalaba buwuka nanti kale awekirakyo wekiva kati bayinza okugamba omwana omuwala nti amaaso gamwesimbye ng'enkoko enywa mu luwendo oyo omwana aba mukabakaba kuba obuwala bwolaba ng'amaaso gakali mu ngalo iraba omwana ow'engeri yaleeta ebitawaana gena okula akafunidde olubuto ku lujja kale tudde basadde baako ebizibu kati akaana ngaako bakalabirawo naga anakaana kajja kuba kazibu kajja kuleetera ebizibu kale konna amaaso gakeesimbye ng'enkoko enywa mu luwendo olwendo lwabanga ngeri ya lubajje enkoko mwe zinywera amazzi oba abamu basima bunnya mbasimabunya ne bateeka omu nezinywera omu naye ng'ate babajjanga kabajje nga kakuteeka mutuzzi enkoko nezinywa olumba oluva gye luvudde ne lukuba enkoko zonna tuluyita ekipumpuli ekipumpuli neduzeera oyinza okulaba enkoko zitondoka zifa enkoko zitondoka zifa kakati waliwo enkoko okugikwata omumwa kino ekisooko nakyo katukitaanyeeko olwokuba nti nno esooko kino kitegeeza kukeera kyamu tebakinyonyola bulungi naye wano ku BMTV tunyonyola ensonga n'ogitegeera enkoko esooka okukookolima ekookolima ssaawa 9
mu Buganda era erina amakulu obanga bagambe obanga leke ngalekeko munda egwemunda ne kale katubataase katutaase eggwanga kubanga BMTV yajja katuninyonyole enkoko embedebeye enkoko lima ssaawa 9 era ekigendererwa kyayo kuzuukusa nnyinimu kukola mirimu kadi ejyo ebiri usigenda kugikugamba.